Mukulikiriyo nnyo mukuwummulako kakati katusimbule. Kakano gweya kalo okutandika okulonda embizzi nga weeyambisa enkola eno ogabane ku miganyolo egyo egye badde tutannabakoonako. Tereera Dr. Ssembatya alukuviire ku ntono. Mpozi Dr. Ssembatya y'omu ku basawo b'ebisolo mu kitongole ekya Veterinary Services ekisaali mu kutandika n'okutumbula ennonda eno ey'omulembe era eri abo ababa bagyetaaze nabo babasomesa. Sooka ofune ekifo ekirungi oyerulewo ettaka eryo eriddugavu erisookako kungulu osobole okula nti otuuka ku ttaka liri erikaluba. Si nsonga singa oba olisanze ku mitaazi emu n'ekitundu oba bbiri oba mmeka, naye bw'oba ng'olisanze ku mpimpi kiba kitegeeza nti mita yo eno ey'ekisenge ojja gifunira waggulu ng'okola ki, ng'ozimba. Ate wali bw'olisangako wansiko era mita ojja gifuna, naye ate ekisenge kiyinza obutaba kiki, kiyinza obutaba kiwanvu nnyo. So kiri ng'olisanze ku mpimpi ekisenge ojja kulanga kisituseemukko waggulu, ate bw'olisanganso ojja kulanga ekisenge kiriko kiriko wansi nsiko, naye nga mita ejja kusigalanga y'emu. Kakati ekituzimbisa mita emu okuva wansi, twagala embizzi zino zibeere nga zisobola okulengera ki ekifa wabweru. Ne bwe mba nzize nga nsemberedde ennyumba eno, embizzi zino tezijja kulekaana kuba olwedde zibaawo ya nti ki, waliwo omuntu asemberera ekiyumba. Bw'ozimba ekisenge ekiwanvu ennyo, embizzi zino bwe zinaabeera munda ziyinza obutabeera aweya, ziyinza obutalengera ki kifa waki wabweru ne kizireetera okuleekaana n'okubeera nga ziri anxious. Bw'oba ozimba ekisenge kino eky'embizzi, kakasa nti oggalira oba okuba omusenyu ne seminti kye tuyita okuba niiru naddala munda eri embizzi gye ziri, okusobola okulaba nti embizzi zino tezijja kukola ki, tezijja kulya amatafaali gano. Kubanga bw'ogalika nga gali ku ngulu bwe gati, embizzi yo yagala nnyo okulya awantu awali olunyonyo luli lwe twayise iron, ejja kwagala okusikaasika amatafaali gano etandika okugaya. Naye ate bw'oba ng'ogaggalidde bulungi eno munda ng'okubyeyo kanniiru, ekyo tekijja kusoboka. Era ojja kulabanga nga bwe tulaba mu nnyumba yaffe eno, amatafaali gaggalirwa munda naye wabweru oyinza okugaleka ki, kugaleka nga galinga bwe gali. Bw'omala okuzimba ekisenge olwo ng'oyalirira ebintu eby'enjawulo okukola ekifaliso embizzi kwe zinaabeera. Oyinza okukozesa ebisoolisooli, omuddo omukalu, naye omuddo guno kyandibadde kirungi nga ebisolo ebirala bisobola okugulya omuddo ng'ebisagazi, omuddo nga ebintu ebivudde ku bijanjaalo, bimukongodde ku bijanjaalo oba ku kasooli ng'amaze omukungula. Waliwo ebintu ebyo biba bisigaddeko, naye bwe bimala okukala obulungi osobola okubyalirirayo wansi. We tugambye awo wansi ewali ki, ewali bokisi, byalirireyo bulungi. Bwe tumala oteekamu ebisubu byaffe ebyo nga bwe tubirabye, tugenda nga tubikkatira okusookola nti bikola ki, bibeera ku levo y'emu naddala okusingira ddala mu nsonda. Wa mu nsonda awo ojja teekawo ebisubi nga bikola ki, nga biwerako. Bw'omala okuyiwako ebisoolisooli oba omuddo ogwo omukalu, ogenda kufuna obukuta obuvudde mu bajjiro. Yuniti yaffe efaananako bw'eti, eringa eya mitaazi ebbiri ku ssatu. Ojja kusobola okuteekawo obukuta obwo ensawo ziyinza okutuuka mu 20, naye okusinziira ku bisoolisooli by'oba otaddeyo wansi oba ebintu ebikalu by'oba osooseeyo wansi, kiyinza okukendeezaako katono ku bukuta. Naye nga ebiseera ebisinga biyinza okuba ebisawo nga 20 bw'ogenda okukola ki, bw'ogenda okujjuzaawo awo. So bw'omala ekyo ojja kufuna ettaka erimyufu, naye bwe liba nga teririwo w'oli osobola okukozesa ki, ettaka ly'ekiswa. Naye ku nnyumba yaffe yenkana bw'eti eya mitaazi 2 ku 3, oyinza okukozesa wirubaalo ng'emu ogende ng'omansirako okusobola okulaba nti ettaka eryo libuna. Ettaka eryo ery'ekiswa oba ettaka erimyufu dirimu ekirungo kiri ekya iron, embizzi zekyettaniro oba zekyagala ennyo okubeera nga zikola ki, nga zirya.
jolijja kuyamba embizi zino okusolo kwa nti zifukula ebintu bino kubanga weta agembizi bifukule akati bomalo kuyo weta kali ya feri elimyofu ojja kufuna omunyo omunyo oyinza okufuna ogwaffe guno ogwa bulijjo gwe tuteeka mu nva oba guli ogw'ekisula naye ogw'ekisula kyandibadde kirungi n'ogukoona koona okusobola okuba nti gumulunguka okutabaamu mpeke zino nnene nnyo omunyo ogwo mu kipimo kyaffe ekyenkana bw'ekiti ekya mita ez'ebbiri ku ssatu oyinza okuyiwawo oyinza okumansirawo kiro ng'emu oba kiro emu n'ekitundu gukola nga catalyst kasikiriza okusobola okuba nti embizi buli weeruma nga waliwo otunnyo eyagala okubeera ng'ekola ki ng'etakulawo ng'efukulawo ng'ebikyusa ng'ebikyusa so naawe w'ojjira okukyusa eri gye zitajja kukyusa kubanga zirina paati zijja okukyusa eno gye zitagenda gye zitafuluma naye eri gye zifuluma ate yo tezijja kukyusaayo kubanga nazo tezaaga ateeka nnyindo zaazo wali bubi bwazo so awo ojja okubanga osinziira ggwe ng'omulunzi okusobola nti okwata kigadeni fooka ekyo oba ekikumbi kyaffe ekyamannyo okukyusaamukko okusobola nti obubi obwo bufa ate era ojja funayo kiro emu n'ekitundu oba bbiri eza layimu layimu ono gwe bakozesa mu kuzimba naye ogende ng'omukola ki ng'omumansira kungulu yajja kutuyamba okutta obuki obuwuka obujjidde mu bisubi byaffe biri twagale tuleese ebisubi ebikutta obuva mu bbajjiro n'ebisubi bi bye tujje mu nnimiro so biyinza okugirako obuwuka layimu oyo ajja kutuyamba okusobola okutta obuwuka obwo bw'omala awo n'omansiramukko ku mazzi gaffe gali ge twalabye aga IMO ogende ng'obikola ki ng'obikyusiriza mpola mpola ng'obikyukiriza mpola mpola ekyo bwe kinaaba kiwedde kijja kuba kitegeeza nti n'embizzi ziba zituuse okukola ki okuyingira mu nnyumba yaffe eno nandwadde kirungi ebyo byonna n'obiteekamu ng'ennyumba nzereke bulungi okwewala okwonooneka singa enkuba eba ekusanze ng'okyateekateeka kyandibadde kirungi n'okozesa mabaati olw'ensonga nti amabaati gano tegajja kukkiriza mazzi gali ag'enkuba kutonnya mu bikuta byaffe bye tutadde wano kubanga ekintu ekisinga okutta ebikuta bye tutadde wano ge mazzi agava awantu awalala gatali amazzi agava mu nsolo zennyini nnyini wabula gano amazzi agaaki ag'enkuba ate ne bwe tuba tusereka kyandibadde kirungi ne tuyisaako kko ku kisasi ebbaati lino ne liyitako eno ewasookera n'eri gye lisemba okusobola nti amazzi gali agava mu nkuba tegatonnyawa tegatonnya mu bikuta naye bw'obanga ogenda okuzimba nga tolina ssente za mabaati osobola okukozesa ebintu ebirala ng'essubi n'osereka bulungi oba n'okozesa ekiveera n'ekiwempe naye bw'obanga okozesezza ebintu ebyo olina okukimanya nti buli luvannyuma lya bbanka katugambe emyezi nga mwenda ojja kwetaagisa okuddamu okusereekulula ate oddemu osereke buto kubanga mu kiseera ekyo ebintu ebyo by'oba oseresezza oluusi biba bikaddiye amazzi ne gatandika okukola ki okutonnya mu mbizi zaffe oba mu bukuta bwaffe obwo ate ne bwe tubanga tusereka bwe tubanga eri ennyumba yaffe eno gyeyiwa singa wabanga waliwo embuyaga efuuwa embuyaga mu biseera eby'embuyaga kyandibadde kirungi tufuna omuti n'akaveera ne tussaayo nga bwe tulengera ku nnyumba yaffe eno okusooka nti amazzi gali ag'embuyaga tegasobola kufuumuuka ate ne gajja ki ne gajja mu nnyumba eno ekyokulabirako kino musawo Ssembatya kwabadde atusomeseza ennyumba eno obugazi bwayo buli mita 2 ku 3 naye agamba nti obugazi bw'ennyumba businziira ku mitendera gy'embizzi z'oteekateeka ku faamu kubeerako embizzi ez'emitendera egy'enjawulo tubeerako n'embizzi ezizaala abaana tubeerako n'embizzi ezikula tubeerako n'embizzi ezijjiddwa ku bamaama baazo ne zigenda mu siteegi y'okukula oluusi tubeerako n'embizzi eki ennume so embizzi ezo zonna zijja kuba nga zizimbibwa mu ngeri ey'enjawulo naye katugambe bw'obanga ozimbira embizzi ezaala kyandibadde kirungi n'ebeera mu sipeesi ya mitaazi 2 ku 3 eyo yezaala ate embizzi endala zino ezikula kyandibadde kirungi ne zibeera mu mitaazi 3 ku 4 oba ku 3 sinzira ku busobozi naye bw'obeera ng'ozimbira embizzi eno ennume kubanga ebiseera ebisinga ojja kuba ogitwalira embizzi enkazi
okola omulimu ogwo naye kyetaaga n'ogiwa ku space engaziiko n'ogiwa ku space eyenkana ku mitaazi esatu oluusi kumeka kusatu okusobola nti esobola okukola omulimu gwayo bulungi. Mu pulogulaamu zaffe ezigenda okuddako tujja kutunuulira ensobi abalunzi abaliwo ensangi zino ze bazze bakola okusomoza kwe basisinkana ate n'engeri gye tuyinza okugonjoola ensobi ezo wamma gwe tusobole okweyagalira mu bulunzi bw'embizzi. Tujja kuyiga n'enkola ennungamu ey'okulunda embizzi zaffe abakugu gye bagamba nti esobolera ddala okutuwa amagoba mu bujjuvu. Wangala nnyo, ayi Maaso Moji.